Omani, nze ndiwo wano ku lwa mwana omusiyazi. Omwana omusiyazi, nze wendi ku lulwo nja kukwirawo omubiri. Nolwekyo, waliwo abaana abato abakezuula myaka 19 mubeera so naive, 18 awo mubeera so naive nga temumanyi kyakola kitegeera. Kasitola banga like your body is demanding owulira ojagala there and then. Okitegeera. Ebiseera ebimu oba tomanyi kyakola kubanga gwe oba omanyi bisiyazi kuzina matako biki biki nedda. Okitegeera. Bwona ogenda neyo mentality ojja kutomera. Bw'oba owulira nga omubiri gwo gubanja owuliragala kukyetuusaako naye nga toyina kapiira mpuliriza. Towaayo ttako ly'okulizina. Okitegeera. Sekisa nyuma olina okubanga okozesezza akapiira kubanga omuntu gw'oli naye batumukebezesezza. Okitegeera. Osobola okukola ki? Oyinza muno muwe ebisambi n'azina mu bisambi oba n'azina mu mpatanya z'amabina n'ayiwa kubanga kino kibeera nga kizimu kikutte sekisi yenna abeera nga layiku oba nga olunduze kasita omala okuyiwa kiba kiwedde okitegeera. Nolwekyo mwe abaana abato abatandika obutandisi bino ebintu nga toyina kapiira tosobola kufuna kapiira okitegeera. Muno tomuwattako kulizina just muwe ebisambi byabaazinamu muwe mu mpatanya z'omumabina mwabaazina oba mukuba omukono gwa nnambooze ayiwe okitegeera. Nti bw'onooba nga owulira nti kati ofunye information emala sekisi w'abasiyazi bamukola batyana omuntu n'anyumirwa nga tafunye endwadde tafunye eki ojja genda maaso okole ekyokuyingira munda mu kabina. Naye fo naawe bw'oba ng'okyali amaca ebintu bino ebyokuyingira mu bubina sooka obireke kubanga consequences zaabyo oyinza okufuna siriimu first time oluusi omuntu afuna kyetuyita unofficials ate it is so painful nga otya oyinza okutya ogenda ewa dokita kubanga bajja kukubuuza ani yakikoze ate muno oluusi omwagala obanga mwena mubadde bato tuyagala muwaayo okitegeera. So to avoid all these consequences okitegeera muno muwe ebisambi byabaazinamu muwe mu mpatanya z'amabina mwabaazina kola omukono okitegeera kyengezaako kugamba wekuba omukono wamwe namwe kuba omukono gwe mukuba omukono nakuba omukono muyiwe kubanga olumala okuyiwa kiba kiwedde okitegeera. Omuntu okusanyuka sexually tekitegeeza nti alina okuyingira munda kyetuyita penetration nedda. Penetration sometimes eyinza obutabeerawo but people can be happy oli naayiwa bulungi nnyo ate naabeera musanyufu. Nolwekyo abasiyazi ba amateur abatandika obutandisi bw'oba toyina kapiira okitegeera ettako toliwaayo ate muno tomuzina okitegeera. Peace.